Omulimo gw'okuyigga mu Buganda gwabanga gw'abasajja n'abalenzi abatoototo era ng'ekigendererwa kyagwo kwabanga kunoonya nva ate abandi nga muzannyo ogubanyumira naddala singa babeera bakwasizza ensolo. Ensangi zino omulimo guno guzze gudibizibwa olw'ensonga ezitali zimu gamba ng'ettala okukendeera gavumenti ya wakati okwezza ebibira omwayiggibwanga n'abantu abamu obutaba na bbaluwa ya gavumenti ebakkiriza kuyigga. Kyokka mu disitulikiti y'e Buyikwe mu ssaza Kyaggwe twabaguliziddwako nti wali abatera okuyiggira Lubaale Ddungu awuute ku tusaayi nga kino bakikola emirundi 3 mu mwaka n'olukusa lwa gavumenti. Twabeegaseeko naffe okwongera okuyiga engeri okuyigga gye kwakolebwangamu. Okumanya omulimo guno si gwa mannyo wenu bano beetegekera ddala ng'abagenda ku lutabaalo era nga basooka kusaba Lubaale abakulembere. Basuula ebide bya Jjajja Ddungu nga bino bye bisooka okubabagulizaako oba gye balaga ensolo zinaafa oba nedda okusinziira ku ngwa gye bigwamu. Abaliwo n'abataliwo, abayonka n'abataliyonka, abazaale n'abatali bazaale, abatonde n'abatali batonde. Jjajjange musituke okwanganya omukazi agw'amabeere tugende. Bano tebafa ku buwanvu bwa lugendo kasita bakizuula nti ensolo zifiirayo era olumala okukuŋŋaana n'embwa ne bazikuŋŋaanya basooka kuzireka mabega ezimu nga bazisibyeko emiguwa olwo ekibinja ekikessi ne kiyingira ensiko okusooka okuzuula obufu bw'ensolo gye ziriira ne we zisula. Okumanya omulimo gw'obukessi guno mugumu enkalamata etuuka n'okubayitamu era abamu ne basooka baweweeza ku mimiro n'amazzi agakulukuta. Omulimo guno guyitibwa okuziga era ng'omuzizi ateekeddwa okuba n'obukodyo obulaba omuddo ensolo kwe yalidde n'ekigere we yalinnye n'ayawulana bulungi oba nga yakayitawo oba emaze akaseera ng'eyiseewo. Mu kunoonyereza kwabwe bagenda basuula obuwa okuyambako mu kulagirira bannaabwe bwe bali ku gw'obukessi wa gye bakutte. Olumala okuzuula obufu bw'ensolo gwe wamma amaloboozi bagasalira ddala ne bagateeka wansi ne batandika okwogera obwama kw'ossa n'okukozesa obubonero. Ekizigo bakyetooloola okukakasa nti ensolo teyafulumyewo era olugira ne bakiramba ekikolwa ekiyitibwa okuzibikira ensolo. Kino kikolebwa omuzizi ng'akiika obuti mu lugendo lw'ensolo. Basimba lwakasota okwamuka ekizigo badde gye baalessa embwa n'entuula ne bannaabwe abalala. Olufuna entuula zaabwe ate ne boolekera buto okudda ku kizigo kyabwe era ne batandika okutega nga beetoolooza ekizigo kyabwe ng'eno n'okulinnya kati ne kavaamu eddoboozi kya muzizo anti oyinza okukanga ensolo n'edduka. Abayizzi bateekeddwa kukolera wamu nga kitole okwetoolooza entuula kyenkana obuwanvu bwa kitundu kya mayiro kiramba basobole okukwata ensolo nga tezitolose. Anti wetwogera ensolo ejja tuwulira. Ababeera ku mulimu gw'okuleeta obuti obuwanirira olutuula okuyimirira nabo basombesa maanyi okusobola okukola omulimu guno obulungi. Ye abaffe bwe nkwongerayo nga sikubuulidde linnya liweebwa buti buno osobola okusigala nga obuyita obuti. Abayizzi babuwa erinnya ery'eŋŋwanyu era ng'akamu kayitibwa olugwanyi. Ku buti buno kwe kwavanga enjogera egamba nti ayise ku lugwanyi kubanga ensolo bwe yasimattukanga yali ebuuse eŋŋwanyi. Ogwo nga guwedde baatandika okusaggula ensolo era abayizzi abaasizi oba abasagguzi bayimirira okuva ku mukoobeero ogumu okutuuka ku ludda olulala nga balindirira ekiddako. Omukoobeero kye kifo abayizzi we bakoma okutega ebitimba. Omuyizzi aba alina embwa ajja ku luwenda ekisolo we kyayingiridde ku nsiko olwo ng'azisibyemu ebyuma wamma zisaggule yonna gy'eri era ng'azigoberera bw'ayasira okuziwa amaanyi. Gwe wamma ebide bya Jjajja Ddungu kye byali biragudde mu kusimbula kyali kyekyo anti olwali okuweerera embwa ensolo n'ebuuka era lwali lutemya lwaliiso ng'emaze okuyoola emiguwa.
Okusiitaana kubeera kw'amaanyi anti asooka ku nsolo ng'eyodde naye abeera wakutaggulula miguwa. Kyokka n'embwa ezasaggudde nazo ziba za kutaggulula. Abayizzi babeera n'amateeka agabafuga naddala mu ngabana y'ennyama ey'ensolo ebeera eyiggiddwa. Omuyizzi asooka okutuuka ku nsolo ng'eyodde, omuguwa bwe guba si gugwe aweebwa ekitundu ekiyitibwa ensikya, ate bwe guba gugwe abuukayo n'ekisambi. Agisookako omuguwa bwe guba si gugwe aba wa nsikya, bwe guba gugwe aba wa kisambi. Mu kuyigga tuwaba kukyala, naffe abaali bawerekedde baatulagira twetikka ensolo eno okutuuka gye banaagigabanira, era entagala ziizo ng'ensolo esusse obuzito. Omulimu gw'okwambulako eddiba ly'ensolo kazannyo kaabwe, kuba n'entaayi tessala nga livuddeko, nga wamma batandika kutemaatema nga bwe bagereka emirengo okusinziira ku buli omu ky'akoze mu kukwata ensolo eno. Bano bagamba nti mu ngabana bakulembesa nnyo obwerufu, era buli omu abeera mu mativu n'ekibeera kimuweereddwa okusinziira ku bunene bw'ensolo, nga ne bwe bakwata omusu bagugabana kyenkanyi. Eyasoose ku nsolo eno ng'amaze okufuna ensikya ye aba akutte ekyokubiri okutuuka ku nsolo ng'eyodde aweebwa maliŋŋaanyi nga galiko embiriizi 7. Yalina eddiŋŋaanyi yaba yeriddiŋŋaanyi embiriizi 7 yanziririra yabeera owookubiri. Abayitibwa abagoba oba abakaabi mu kuyigga nabo balina omugabo ogwabwe. Abagoba be bayizzi abajja oluvannyuma ne basanga ng'ensolo bamaze okugitta. Abagoba batwala omukono ogumu, ab'emiguwa batayoozezza ne batwala omukono ogumu. Kati kwe kugattaamu ne tugamba nti bonna wamu bagoba ne batwala emikono 2. Eyakoze ogw'obukessi oba okuziga aweebwa ekisambi kw'ossa n'oluuyi lw'ekifuba okumwebaza okuziga obulungi. Singa munnaabwe abeera afunye omugabo nga mutono, abaazizze basobola okumuwanira naye asobola okuweza ku nnyama. Kyokka omwasizi oba muyite nannyini mbwa eziyizze aweebwa enkoggo kw'ossa n'ekigongo. Eneweebwa wambwa omwasizi kugenderako na kino oba si ekyo enkoggo etwalibwa omubaazi. Kino ekigongo yekyewembwa ku nsolo enzige. Ab'embwa bwe muba nga mulesa embwa mulinga bantu banne era kyemugabana. Omuzizi agamba nti atwala akaseera okwetegereza n'alaba ebigere ensolo gy'eba ekutte. Tulaba obugere n'olaba gyegenze ne twetooloola ne tumanya nti kati eri mu kitundu bwe kiti ne tuleeta emiguwa ne tutega. Nannyini muguwa ogwayozezza ensolo n'agwetissa okugutuusaayo bagaba n'ekisambi ekiba kisigadde. Nannyini muguwa n'agusitudde ye bagabana ekisambi kino. Kati agusitudde yagenda okwawuzaamu wakati atwaleko aweeko ne nannyini ki muguwa. Okumanya bano tebalya zaamaanya, embwa ezayizze ziba n'omugabo ogwazo ku nsolo eba ekwatiddwa. Embwa ozikoze omukolo tuziwa omutwe, ebigere, ebyenda. Oluusi tuzigabira ku nsiko, oluusi ne twetikka ne twala waka ne tuzifumbira. Jjajja Ddungu yabatumye ku muyiggo eyiye bajookeraawo we babaagidde ne balyako naye ne bamulekerawo ku musito nga kuno kubeerako ekibumba n'amawoowoolo. Tuno tuli waka ne twokeza ku nsiko ne ku luti ne tulekako ku kyoto. Nannyini mbwa era nga yavunaanyizibwa kuzisibamu ebide agamba nti ensonga ezibasibyamu ebide bino kwe kukola ng'embagulizo nga bali mu nsiko. Kati ebide ebyo nagamba nti oba sigino amaloboozi agabivaamu ezo embwa buli emu munda omwo manya entambula yaayo ne okumanya obukugu bwayo. Kati manya nti ekide ekyo kivuga bwe kiti nkisibye mu mbwa gundi naye mpulira kitwala supiidi nnene. Embwa eyo yandibanga ewulidde ensolo nga zinazo tezinakola ki nga tezinnagiwulira. Kati n'empa zina amaanyi okugenda zigatta eri ewulidde. Bano bagamba nti okuyigga si mulimo wabula babeera batuukiriza kalombolombo k'abajjajjaabwe nga singa babeera tebakikoze bwe babeera bagalangatanya ebiwanga mu ngalo baloota bali mu nsiko nga bayigga. Tetujja ne tunoonya nnyama ya kulya
tujja tujirira mu nsiko tujirira mu mikolo gya bujjajja bwaffe bulombolombo kutuukiriza ensonga y'okuyigga era nga emizimu wegigira bwe giti era nga nowemba nkutte eno gyolaba gye nkutte mba mu busimbu nnyo omutima gwange gubeera nga guli waki wamu balinatuukiriza kalombolombo kaki kabajjajja baha nga njizze ntuse ku nsiko okwo tuli balunzi tulina ente tulina embuzi tulina enkoko naye tubirekayo ne tujja mu nsiko tuyiggeko tuukirize akalombolombo kali akabajjajja baffe yadde nga bamaze okugabana ennyama yaabwe ensobi gye batayinza kukola kwe kuva mu bbaagiro nga tebaloze muyiggo guno era nga gwe mukolo ogusembayo buli omu n'alaba eryamuleese jjajja aloganga omuyigga gwanga ddalu okuyiggako tekuggwayo kubanga waliwo n'abo abajja ku kizigo nga tebabadde na muzizi era ne bayigga ekikolwa ekiyitibwa okwandaaza so nga waliyo n'abayizzi abayiggira ku mazzi abayitibwa abafuubeeto okutuusa ku lwawanga olujja nze Ronald Senvuma.